Wiche wede chibuga Kampala chagwa mwensa sage. Bomu bili wezaba lukira mbifo bili okuli CPS neku Parliamentary Avenue okukakana nga abantu musanvu bafudde. Okuvola bannansi batambulira mu bwerinde n'obunkenke ku buli kintu kye balaba nga tebakitegeera. Nabwe kityo Obwakabaka buvuddeyo ne busaba gavumenti okunoonyereza ku baani abali emabega wa bomu zino okusinga okuleka bannansi okutambulira mu bunkenke. Tuli mu kusattira olwa bomu ezitta abantu. Katikkiro Mayiga avumiridde nnyo ekyabakuumaddembe okutta abateeberezebwa okuzza emisango kyagamba nti kikola ekimenya amateeka. Kale ng'ekisinga kwali badde kusooka kukola kunoonyereza okumala nga tebannakwata muntu yenna. Omuntu ng'ateeberezebwa buteeberezebwa tasaana kusalirwa musango ate naddala ogw'okufa. Obanga bamanyi nti nno gundi oli yatta abantu oba yali mu butujju, lwaki tebamuzingiza ne bamuleeta mu mbuga? Naffe ne tutegeera bwateekateeka bino ebitulika. Nga 18 omwezi guno lwe gwaweza omwaka mulamba bukyanga abantu abasukka 50 battibwa mu kwekalakaasa okwaliwo omwaka oguwedde. Wabula ng'alipoota yafuuka ganya n'aganywebwa omuwangaazi. Katikkiro mwennyamivu okulaba ng'alipoota tefulumizibwanga. Abaali mu kwegugunga baakwatibwa, abalala ne battibwa. Ani yatta abantu? Baali bava mu ggulu ne zaali sitaani. Omanyi abantu ba wano bwe bakola ekikyamu beekwasa sitaani. Gy'obeera baamusanze wali mu lukuubo. Sitaani yankemi yabadde ludda wa wayogedde naye. Ani yabatta? Tebavunaanwanga, tetumanyi bibafaako, abantu bakaaba. Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka Joseph Kawuki asinzidde ku mukolo guno n'asaba ababaka ba Parliament okuva mu Buganda okulwanirira enfuga ya federo. N'abaka nabo mu Parliament balwane nga bwe tulwana okuggyawo obusonga buno obututawaanyatawaanya, naye babeerenga ekigaali kya federo nabo bakisindiikiriza eri mu Parliament. Tuga ekiseera nga tetukyetaaga kusaba. Ababaka nga bakulembeddwamu wa mukono eyamambuka Abdalla Mulima Mayuni beeyamye mu maaso ga Katikkiro okulwanirira ensonga za Buganda ssemasonga ettaano. Tweyama okubeera abawulize era amatu gonna tugatadde ku ttaka ku bigambo byonna bye mutunnyonnyola, newankubadde ebimu tubeera tubimanyi naye bitunyweza bunyweza ku nsonga ezikwatagana ne mayiro n'ettaka mu ggwanga lyonna okutwalira ewamu. Amasaza agakiise embuga galeese oluwalo lwa bukadde bw'ensimbi ezisoba mu 50. Nze Andrew Sebira, Emengo, mu Kampala.